Mu mwaka gwa 1996 banka enkulu ya Uganda yakkiriza okukozesa ssente z'ennusu kiyite legal tender, era mu biseera ebyo batandikira ku nnusu eya 5. Ensimbi ezo zaadibizibwa okutuusa ate mu mwaka gwa 1999 banka y'emulo yaddamu okukkiriza bannayuganda okukozesa ssente z'ennusu mu miwendo egy'enjawulo kiyite denomination, era nga zino zaatandikira ku nnusu 5, 10, 2 wabula ng'ennaku z'omwezi 31 mwezi ogwa Desemba mu mwaka gwa 2000 banka enkulu y'emu yaleeta ennusu y'ennusu 1000, era ng'ennusu zino zonna zikyakozesebwa ng'ensimbi eziri mu mateeka. Kyokka olabira bino nga waliwo omusajja mukulu Yusufu Luzinda, omulamuzi Kenneth Jimugu ow'eddala erisooka e Kakiri gw'agobereza ssente z'ennusu obukadde 4,75 mu 13,600 nga zino yamulagira aliwe oluvannyuma lw'okusingisibwa omusango ogw'okusaalimbira ku ttaka ly'omuntu. Luzinda bwe yasingisibwa omusango, omulamuzi yamulagira okuliwa ensimbi obukadde 19,331,134, era mu budde obwo yasitulako obukadde 14,75 mu 6,7 ne wasigalayo balansi wa bukadde 4,75 mu 6,7. Zino nno Luzinda zaabadde aleese ng'eretteretebbwa lino alireetedde mu nsimbi oba denomination ya binusu eby'ennusu 5 ng'omulamuzi kimuweddeko era n'azigoba nga yeesigama ku ky'okuba nti baba kutandika kuzibala babadde bajjasula mu kkooti kubanga kkooti terina kyuma kibala ssente za nnusu. Luzinda ettaka lino yali yaligula ku muganda wa Sunday Robert Kivumbi. Ategeeza nga naye ssente zino bwe yazijja mu banka ate nga banka enkulu ye yazireeta era nekkiriza bannayuganda okuzikozesa. Essaawa eno nasasulako balidisi balansi naye bwe nageze mu banka bampadde koyini. Essaawa eno omulamuzi agamba nti talisiivinga koyini. Agamba nti yagadde kutuukiriza ekiragiro ky'omulamuzi kubanga olunaku lwe yamuwa okumalirayo ssente lubadde lwa leero. Bwe nageze mu banka ze nasanze zibasobodde okumpa waliyo obunusu bwa 5 ate nga twakola pulogulamu ya leero n'omusasula olwa leero tasirina kujemera kkooti. Asabye aba banka enkulu eya Uganda balange mawulire nti ssente ez'ebinusu tezikkirizibwa kutwalibwa mu kkooti olw'ama lyoka amanya omusango gwazizza ogw'okutwala ebinusu mu kkooti. Kubanga simanyi mulamuzi tteeka lya weriyiti nga nizo osasula omuntu olina agano ozirisiivinga. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.